Enjuki kika kya kiwuka ku bino ebibuuka era nga kyefaananyirizaako enswa oba ennumba nga bye bimu ku biwuka ebimanyiddwa nnyo olw'obukambwe. Enjuki okwawukanako n'ebiwuka ebirala ebibuuka zo zimanyiddwa nnyo mu kukola omubisi buli muntu gwe yettanira ennyo olw'obuwoomi bwagwo, okuwakisa ebimuli mpozi n'okukola wax gwe bakolamu ebyokwewunda by'abakyala okugeza nga lip gloss gwe basiiga ku mimwa okugiyamba obutakala, buto gwe basiiga mu nviiri okuziyamba okwebaka obulungi ku mitwe gyabwe mpozi n'emisubbaawa oba kiyite kando. Enjuki zino mu kika kya ssayansi ziyitibwa Anthophila era nga zisangibwa mu buli ggwanga omuli ebimera ebissaako ekimuli ekiwakisibwa enjuki. Enjuki za bika bisatu era nga zino mwe muli ze tuyita honey bee, ezo z'owulira ezikola omubisi. Enjuki gye tuyita bumblebee, ezo ziba nnenenene mu kikula kyazo era nga zirina olwoyayoya lungi ku mubiri. Zino zitera kuba mu kkala ya kyenvu n'enzirugavu. Okwo kw'otadde ne stingless bee era nga zino teziruma. Nazo zitera okukola omubisi. Zino zitera kubeera South America era nga ne mu Madagascar zisangibwayo. Tulinawo n'ezo ezikola omubisi oba ze tuyita honey bee. Ekika kino kimanyiddwa nnyo mu kukola omubisi nga erinnya lyakyo era nga zino ziba nkozi nnyo nga ziwangaalira omwaka gumu oba emyaka ebiri. Zino zikola wax gwe ziryako singa omubisi guba guziweddeko ate nga tezifunye kiwoomereze eky'omu bimuli ekimanyiddwa nga nectar. Enjuki zino wax gwe zikola avaamu emisubbaawa era nga ze zimu ku nsonga lwaki abantu bazettanira nnyo okuzirunda mu maka gaabwe. Kino ekika okufuuka enjuki kiyita mu mitendera ena era omutendera ogusooka guba magi nga omutendera ogwokubiri gwe gumanyiddwa nga larva. Pupa ne guba ogwokusatu oluvannyuma n'efuuka enjuki ekuze. Mu kino ekika ky'enjuki ez'omubisi mulimu ebika eby'enjawulo. Omwo mwe muli queen bee emala ennaku 16 okukula. Eno yeba evuddemu n'efuuka enkazi ebiika amagi agakola enjuki zonna era nga ekuumibwa butiribiri ze tuyita worker bee oba ensirikale nga zo zimala ennaku 22 okukula. Mpozi ne drone bee nga zo ziba nsajja era nga zo zimala ennaku 24 okukula. Maama w'enjuki oba queen bee. Ono yaba maama w'enjuki era bw'aba anaabiika amagi anoonya ekifo ekirungi bwe gakula agaliisa ku grains ze yakuŋŋaanyanga n'atereka. Omutendera ogwokubiri gwe guba gutuuse mu wiikisi 2 gwewumbawumba okutuuka gwe gufuuka enjuki ezikuze. Omulimu maama w'enjuki gwakola mu bulamu bwe bwonna gwe gw'okulabirira oluzaalo lwe olusooka lwokka nga emirundi emirala abiika bubiisi nga enkozi ze tuyita worker bee bwe zirabirira. Era nga enjuki ezizaalwa ku musana ze zifuuka ensajja eziyitibwa drone era nga omwo mwe muva n'anaafuuka queen ow'omu biseera eby'omu maaso. Okusinziira nti queen ab'omu ensajja okuva mu muzinga omulala ejja ne yeegatta ne queen ono era bw'emaliriza okumuwakisa ng'olwefa awo queen ono n'alyoka yeegejjesa yekka okusobola okuyita mu bunnyogovu oba kye twandiyise winter. Queen akola amagi 20,000 olunaku era nga awangaala emyaka 5 naye ng'ate era emigaso gye giwangaala emyaka 2 ku 3. Yo ensajja eyitibwa drone ekola omulimu gumu gwokka gwa kuwakisa drone bw'emala n'efa. Ate yo ensirikale giyite worker bee ze zisinga obutono ku drone ne queen era nga zonna zitera kuba nkyala era ze zisomba obukwaso bw'ekimuli oba buyite pollen grains queen kwalya n'obwana bwe obuli ku mutendera ogwokubiri. Enjuki zikola omubisi ate nga emmere yaazo nga kino kibaawo oluvannyuma lw'okukyalira ekimuli mwe zijja ekiwoomereze kye tuyita nectar nga zino zikinyuunyunta n'omumwa gwazo nga bwe ziteeka mu lubuto. Bwe zidda ku muzinga gwazo zikwata nectar oyo nga bwe zisuddeko oluyimba era nga zimuwa njuki ku njuki okwongera okumufuula omubisi.
era bwe zimaliriza zimuteeka mu busenge obukoleddwa mu wax mwe zimukuumira. Enjuki zino ziguwujja paka nga gwekutte, awo nno ne zigubikkako wax okusobola okugukuuma nga muyonjo. Kitwalira enjuki 8 okusobola okukola ejjiiko emu ey'omubisi olunaku, era bwe ziba tezitaataaganyiziddwa zikola pawunda emu omwaka. Eyo yebadde emboozi yaffe ku njuki. Nange Naziwa Elizabeth ku mukutu gwa MRU TV ne Royal FM. MRU TV Fabaliko.